Ebya brainstorm munange byononese ebya griscan ali maziga bibino ebyama abyasiza munange ngatamanyi ndi binatuka mu public gwabyazgwabinyimiriza munange uno obutambi abutadde Bitiisa njagala otule wekanye webale nyugo ina wina atugoberera waneno okumukutu munange gobaddo kimanyi ndi Prince Omar mbu Alina ebimusalasala ekiro omubiri era bwatu nabikanga ajja omusaayi griscan abyogedde mpono ameketa amanyo byampuna mawulire esi malungi munnange bwatyo olunaku lwabadde lwakosagula mwana mwala griscan bwatyo yavuddeyo oluvannyuma lwakabanga kati nkamaze ne Prince Omar ng'asula naye munnange ono yavuddeyo bwatyo n'akubira munne esimu era ebyama nakubira umaruka kande esimu era munange ebyama Prince Omar yade amugamba nibirala griscan biira bideko munange bwatu nalabikanga abinyumiza umaruka kande tegwabadde mutima mubi oba kwagala kuswaza mwami oyo batatagurana naye munange yakikoze nga anonya buyambi lwakuba nti ebyafuddemu gwe yabinyumiriza munange teyasobodde kulabikanga abisirikira bwatyo yabitadde nebiliena mu public era utambi bwe butambula esawa za kakati kali yo nawe nakati webuuza ogamba yabadde kyabaddeki aninya kuminja usani munange byebino mbirese mu bujjuvu tula kalira munange olwatuuse griscan nga kubira omaruka kandi simu nga munyonyola embeera mbono omaruka kandi abadde nga jayamba griscan uwa gobole ya Prince Omar watabadde okumuyamba nga amuwerezayo mutwalo ebiri bwatyo alabike nga abezawo obulamu bw'omwana bwotu n'obubwe naye munange kati ono griscan adam twala nga mukwano gwe nga munyumiza buli kimu nga mbulira nga tata grana munange bwatyo bwabira nga yebasa ekiro nafuna ebintu ebimusala afuna ebiroto ebyentiisa na buli kimu munange ngayagala kunoonya magezi alabe nga Omaru asobola okumuseeraku amagezi nga ow'omukwano nga munyumiza buli kimu munange Omaru kakandi yavuddeyo nga aluka ate obutambi mwera kati ennaku essaawa zino bwe buliko bwe trendinga mwe mugambye mwabadde muno okugamba nti mu famire y'abantu munnange bayinayo omwala omulala omuntu omulala mwana omulala nga ono na ezzolo mu famire ya Prince Omar era munnange kuyongedde n'agamba mbu kisoboka okubanga bino munnange biva eri mu famire umaluka kandi yagenze maso nabuuza griscan nga mugamba nti munnange gwe wabitegedde otya namugamba nti munnange nga abaagalana nze oli nze nebaka naye era bino byenkunyumiza nze mbimanyi mbu olwatuuse mbu nga ebintu bino akabanga kamaze naye akatini ye agamba mbu basooka ne baluna alowooza nti oba ngeri Prince Omar gy'anywa enjaga gy'anywamu nk'okumwenge oba ebyamuleeteddwa byemuleetera obuzibu okubeera ng'afuna ebirooto bikibikibiki era bwe batyo bano beewa ebbanga munnange erinnaku eziwererako ddala 3-4 munnange babeere nga bavudde ku bintu byonna ebikuba balabe oba binaatereera wabula griscan agamba mbu tewaaliwo kyakyuka newankubadde baali bavudde kubikuba ono omwami yasigala afuna embeera yemu bwatyo eno munnange n'agamba naye ye taata w'omwana we amwagala era aliwiringi okukola kyonna kyonna omwaluka kandi namubuuza nti nogenda munnange musabo ono yayegedde n'akamwa ke n'agamba nti takiinamu buzibu kasita abeera nga agenda kutaasa ate taata w'omwana we munnange wabula omwalu yamuwonize n'amugamba mbu saagala oyingire kintu ky'otasobole kumaliriza n'agamba nze tewali kijja kunnemerera kubanga oli omusajja ate munnange emwagala wabula ebyabuddaawo yagala nkubulye nti tebiisi birungi ku lwansonga bino bigenda kugwa mu matu ga famire y'ono omwana yabazadde ba Prince Omar munnange ebinavaayo byonna byonna onaalabika ng'ate otuwulirira wabula njagala nkutegeeze ne kino nti ono mu bingi byayogedde mweyogeredde n'ebingeri Prince Omar weyeesalamunko weesalawo akambe ne bamuddusa wali eri munnange mu ddwaliro ku Malcolm eyenaalya nga ekimwesaza nno nga yali ayagala griscan era muno oluvannyuma oyo close friend wa Prince Omar yakubira griscan namunoya namubulira ebyali bituuse ku Prince Omar watu griscan yavuga direct n'agenda ku Malcolm eyenaalya era namusinkana nga yeesaze ng'anywedde ice agwatamumanyi eno draga y'amaanyi ekuba ekusinga n'enjaga kinyiza okugukunyonyolako okwo.
Munange mbubwe ya musanga Prince Omar bwatyo yava katanda n'agwa wansi n'afukamira n'amugamba anti Grace Khan nze njagala kubeera naawe era njagala n'omwana wange. Grace Khan okusinziira ku njogera ye eraga nti ono omuvubuka ayagala nnyo omwana we era ne Grace Khan tamuyinaako buzibu wabula kirabika nga famire ye badde etenkawo emizinzi wakati waba neno. Naye nga bino ebitambula essaawa zino byo si birungi njagala nkubuulire mukwano gwange. Era mu bingi munange Grace Khan byayogedde ne Omar Kakande yamugambye nti munange famire y'ono omwana nene era banene era bagagga balina buli kimu naye era muyamanyidde n'okumenyera nti mulimu abamu abatambula ne Jeno Muhoozi awo weri famire eno munange. So nno yagala nkuwulire nti bano yagambye nti abazadde b'ono balekerawo okumuteekamu ssente kasita bakimanya nti ayagala Grace Khan era ne bamugamba nti tetugenda kuteeka kuddamu kuteeka ssente mu music career y'omunange era bwe batyo bakikoze ebbanga lino. Grace Khan agamba ye si mwetegefu kuwaayo omwana we mu famire y'abano olw'ebyo okusinziira ku ebyo byawulidde n'ebyamanyi wabula ye mwetegefu okulwanirira Prince Omar alabike nga ate munange adda engulu ate abeere naye kubanga agamba nti ono amwagala nnyo ate era amukkirizaamu ekintu kyamulaze mu bbanga lino etini lyamaze nga ali naye n'okusinziira ku bikolwa byaze ng'akola alaze nti munange ate ayagala mwana muwala byansusso. Awo wetuli yembeera eriwo kati. Wabula tujja kuba nga tukuwa ebintu nga bino nga tukutusaako amawulire ekika kino ebbanga lyonna lyonna onoobalaga eddeeri eribeera ligwiriddewo.